mbaniriza ku programu yaffe efumbiro pano ku Delta TV nange Chief Joshua Sebulime nga tuzze ku programu yaffe efumbiro ebaawo buli lwa Sande essaawa 7 ez'emisana. Buli omu nkukulisaayo gy'obadde nga nkwebaza n'egyo gy'otusizzaako engalo okuva we bwakeeredde. Olunaku olwaleero tuzze n'ekyokulya ekya donat. Donat eno ogitegeera otya? Donat eno ogifunamu ki? Ekyokulya kino ekya donat olunaku olwaleero tugenda kikolamu emirundi ebiri. Tugenda kukola kye tuyita Mexican donat ne donat zino ezaffe eza bulijjo ze tulaba ze batunda ez'oku maduuka, ezo ze twamanyira ze basalanga ya raundi erimu ekituli. Tugenda kukola Mexican donat, kole ne donat eya raundi gye tumanyi ffenna. Ano ekyokulya kya donat nga tuzzeeko ko katono nnyo. Ekyokulya kya donat kino kikolebwa mu ngano nga mulimu yeast, otaddemu sukaali oba ne kabata. Kabata ako sokoyisa ekika kyonna oba blue band oba prestige, ekika kyonna kyoba ofunye kikola. Engano kikulu nnyo ne yeast nsonga nkulu nnyo ne sukaali okubanga okola ebyokulya bino. Donat kyakulya kikolebwa mu ngano nga ogitaddemu ebintu ebirala nga byenjogeddeko nti sukaali, engano, bata, aisabula osobola okuteekamu eggi, ebintu bwe bityo. Donat kyakulya ekivaamu ssente era kivaamu mangu nnyo ka ssente, oba kyakulya kyoyinza okukolera abantu bo ewaka mangu mangu ne baba ng'ate bakinywera ku kyayi oba abaana nga bakitwala ku ssomero ate okuba nga bakiriira ku ssomero. Nsaba tutandike nga nkupimira ebikopo byaffe eby'engano bigenda kuba bibiri nga tubipima. Tujja teekamu ekikopo kimu kijja twala ejjiiko za sukaali 3 oba 4 kisinzira ky'oyagala. Oyagala sukaali abe mungi abe mutonotono? Oyagala ki? Kisinzira gwe ky'onaaba oyagala. Naye nga tujja tutandika ne engano yaffe, ebikopo bijja kuba bibiri mu bbaalo yaffe emu. Tuteekemu sukaali, ejjiiko zijja kuba 6 ate tujja kukozesa ejjiiko ya yeast emu nga tugitabudde mu mazzi agabuguma. Satekeka amazzi gaffe wano go gabe nga gabuguma ate nga bwe tukola ebirala. Bw'oba okola donat weetaaga amazzi agabuguma obubugumi ng'aganaazi omwana omuwere ti ag'ekibugumirize ge twetaaga. Nja kujja tujja kupima engano yaffe mu kikopo. Opima ekikopo ky'engano nga tekiriiko mutwe. Ekyo kimu. Ne bijja kuba bibiri. Bwe mmaliriza okupima engano yange nja kukwata yeast bogenda kudduka okugula yeast tigona akozesa ojja tuuka mu supermarket oba mu dduuka bagambe nti tuyinawo yeast owakakebe naye nga wampeke nnene, tuyinawo ne yeast owekipaket naye nga wabuweke butono. Yeast ono owobuweke obutono ajja kukolera bulungi nti omukozesa mu byokulya byo bino naaba nga talekaamu ate kasukali. Yeast ono alina akasukaawunyamu n'ate bwe nkozesa ono tekajja bbaamu, ate bwe nkozesa oli omulala ow'empeke ennene ajja kuba alina akasukaali kamu totayagala. Ate ne mu kuzimba ono azimbyamu kyanjawulo, enda kozesa ejjiiko emu ng'eri flat ngiyiwe mu kikopo awo ndeete amazzi gange agabuguma ndeete amazzi gange agabugumyeko nti tubugumizaako bubugumya ngiwe mu yeast oyo.
Aisitu wange njamu wa time asobola okusanukira mu mazzi ago bulungi nnyo. Olaba nga instant kizimbulukusa oluyiyemu amazzi n'aleeta ekyovu. Si kibi, kyonna kiri part of east. Nti bw'oyiwamu amazzi agenda kukola ekyovu, ate n'oli empeke ziri zisobola okwetabula mu mazzi abe nga akolera bulungi. Side eyo nga bwetulinda east wafaazimbe, tujja ate kutandika okupima ebirala nga tubiteeka mu ŋŋaano yaffe gye twasoose okupima. Tujja teekamu ejjiiko mukaaga eza sukaali, nazo zibe nga tezijjudde nnyo. Bw'oba oyagala zijjudde nnyo, nazo sikuyinaako obuzibu. Ejjiiko mukaaga tugenda teekamu ekirungo kya butter oba blue band oba prestige, gw'ekintu kyonna kyoyagala kasa kiba nga kigwa mu kika ekyo. Nda teekamu ejjiiko bbiri zijja kuba zimmala. Njaleetamu ekinanyambako okukyusaamu kakala, kayita egiyero. Nsobola okatabulira wano mu mazzi oba nenkasa wano direct, zikana kateeke wano naye osaamu katono okuba nti tekakyusa nnyo kala. Tukyusaamu kala olw'ekyokulya ekyo ntoyagala kibe nga kiinamuko kala ey'enjawulo nga kirayika bulungi. Awo wenyini tujja tandika nga tutabula mpola mpola. Otabula sukaali oli ne kabata kootaddemu n'eŋŋaano byetabule wamu, ogenda oleeta amazzi nga byoredde wamaze dde obitabula. Teweerabira nti mu ffumbiro lyo olina okuba omuyonjo. Obuyonjo kikulu nnyo w'okolera. Bitabule bulungi ofuba okulaba nga byetabudde. Tumala okwetabula tujja kuleeta amazzi gaffe ge twatadeddemu yeast. Tujja tandika ng'oteekamu matono matono, toteekamu mangi, osaamu matono n'okanda oba n'otabula. Wano nga mazo kanda nga malirizo jikandamu wano mbawel nga yetabudde bulungi, wansi nja kudastinga okko n'eŋŋaano enkalu ate mbe nga nteekawo yenvo kanda. Yongero kanda donati eno nja jikanda ebe nga etuuka wenjagalira okuba ennungi. Oba okola donati giwe obudde ogikande ng'ogiwadde buli kimu ekimala, ogikande ebe nga tekyakwatira mu ngalo. Okugyayo donati ennungi olina gikanda nnyo n'ogiwa tayimu ennungi ng'ogikanda.
kwata mungano ojeke eri mungalozo yonna ate obengo okanda bulungi. Malirizo osobolo jiwa mtaimu nebanga isti olie yongero kula na yoye njini okuzimba na hika teatenze ulovu derigwe omulabi wangu wa Delta TV ngenda jia uliramu wano atetu wenga tugenda kuchirala ya kujanja ulemu wakati ntia otuba tujiemu bulisaidi chikopo chimu ngenda kwata ya Mexican donut ate yonjongeremu ekirungo ekya cinnamon ekijifuula Mexican donut nkwate eno endala nsobola to yogiranga njibiseka side oba nenjikola nevaawo kandi teke wano mbalu yaffe teka wansi akangano katono atembe nga njireta njituuzeewo awo wenyini ya kujira njibiseko esobolo kubeera ongeri safe kajikwata doyo ya Mexican donut jiteke muka half teka muka half half teaspoon of cinnamon powder teaspoon kekajiko akatono akatabula chai chika isa teaspoon chika chaka jiko katabula chai na cinnamon yono bamukola mubi kutabia mudalasini mudalasini guliko cinnamon leaves ne cinnamon yono skati paudono guba kuatane wajamu ebikutabiri wakuatane bakuba ne wajamu ate paudono ne bamufula cinnamon ena maso mutabule ate ofuba okulaba nga yetabula munna watasobola mutabulira mu wano atasobola jikanda ne yetabula mutere mulumu wali ewateredemu ebirungo ebyobuwunga byonna buba tosobole mukanda wano kwetabula Diyo gwe yebuza kati nti donati wenjitabuza matatevayo gali fine gajja kola gajja ekyo yagala naye ogakozeseza amotya leta amatago nga ogegendereza olusi oyinza okukozesa amata nogamba kangende ngule aga fresh diary oba kangula amata amapaking gali oke gajja kola naye oluusi oyinza okugwa ku mata ku kampuni y'amata nga amata gaayo oluusi si malungi obanga galuddewo ne zivaayo nga si nnungi akozeseza amazzi ye aba agenze bw'oba oyagalamu mata gakozese naye ng'ogabalansinga ate ng'okozesaamu matonotono tokozesa mangi nnyo
yajikanda sinamoni wange ye alaika yetabudde mbulungi nnyo. Mexican donuts zaffe wana atewo nazo tuba tutandise olugendo lwazo. Mexican donut chakulia echata andikila munsi ya Mexico doba atandika nga bakwata cinnamon ne bamutabulamu mu donut yabwe oba mungano yabwe ne bajiwa erinnya lya Mexican donut era tugamba nti donut eba yatandikirawo nti be bajiwa erinnya ne bateekamu be birungo bye baagala ate ffe kwe tutambulira ffenna. Namalirizo gikanda nayo nja giteeka wansi ntekewoko akangano katono nayo mbi ngiteekewaawo nsobola ogiwa mu time nayo okuzimba oba entandikirawo ate okugirolinga nemba nga ngisala ngisiike nga maliriza bulungi nnyo okanda Mexican donut zaffe zino. Nazo tugenda banga ate tuzibikako obikako ate bwoba omaliriza okubikako nti ogireke nayo eizimbemuko mu prosesi y'okugirindamu ebe nga tugibiseeko ezimbemu ate makinga sure nti wokolera wonna waba wayonjo. Pa napukini eyo yerongo awo wenyini ngenda kubanga nkutwala te ti awo wenyini ngenda kubanga nkutwala ko mukumulamu nga wabula ate nsigala nti nkwebaza gwe wenna okuva gye twatandikidde okutuuka we tuli kati nga nkwebaza nawe wenna atusanze mu kkubo okusaba busabi nti tovaawo tugenda mukumulamu katono nnyo tukomawo.